mukama wange siki ekigambo kyotegeera anti we nagambye toilet tewakitegedde kati kabuyonjo kankiterezi wagambye oli mu bya myaka gyo eyo gye nkwetaaga naye kati mbadde mukama wange kati mukulu Saddala abadde alina ensonga zayagala okugamba ani okugamba nkagwe zanyiza omusajja w'abaana Saddala kiki ekyamazima munnemye okutegeera muzze kwerumira wano kiki sekyo tujjukire nga bitwateseza ki bagamba lubaali w'omulamu akola ati tatasemiriro ate yetuukidde tanywa matabangufu kati weesamirire nga bw'onywa n'agatali matabangufu ekyokuliranga kye bayita kwebeereramu gweeguzisa ensonga zo nga bwewezaagala Saddala jukira biki byatasobola kwogerera Saddala tambula genda birekeze wano ne mukama wange tanaba lukinyega nti tambula ogende gwe ngongobawo wano njala kuguza inefuga tukuvuga pili myaka 42 ndi mutoyi myaka 42 kati nawe wafuuka kimu kubibeera mutoyi oli kazambi ndeka nzukuzu kusensonga za oba oli kavunyi ekyo tambula n'ovira n'ogenda wama mukama wange ndasaba yogera kikuleese yobadde kiwo kitonvira twambala n'ogenda tambula otalisina kunvuma nze kuzokola ndi muntu mukulu gomala gavuma booti naye mmwe mugenda kuntabula omutwe wamawungu sikwogese nkunyamba gwe nkuseetinga oyatulira omusajja olimu kati atozze kunzi nze nina obuzibu wangabe ngenda kuterayo omukono nimbitiriza otutiriza biki buli kyembadde njogera nga nkikola kutya wangambe sookera oyogera otya tosobola kwogera oyiganga kwogera byonna banambikoze ate ozze kunzi owanampanzi njagasaaki kikyonnoonyaako kugamba yatulira omusajja ekituleese ate ogoba wonzi olinganga nze nyina nesonyiwa okuva nolwaliro nesonyiwa bimakola ebigenda mutoyiso tonangainyi mutoyi sijja kubeerayo koyisamu amaso tomumanyi ugwe ndibomanyira Era kutira yo mu buli kimu kyonna kati tugenda kubeera wonna lwaki kiki manyi tekimu kino kimu Saddala kolimi lengera embaliga abaliga bayetala no nolowooza alina ebyamagezi byakola bwana Kiviri the accountant manager omanyi munaye naawe olinga nze okola guno naguli nga buli wamu nkulabawo buli kimu nkulabawo okiyingiramu aye nange ndiwa nze nvunanyizibwa ku bya plumbing nvunanyizibwa ku electronics nvunanyizibwa ku kino kiri naye nkola eyo nfu sinonze baki omuntu n'obanga omukozesa emirimu gya njawulo naye omusaala tegweyongera nga gusigala gwe gumu kola eyo si ntuufu nkakasanga maaso kakitegeeraganako ate musajja gunze olina olugezigezi ebintu eguwa bisaba mwategeeragana ogaa nti nja kusobola amasannyalaze nja kusobola okukola amazzi nja kusobola okukuuma kikole okola essaawa meka omwezi gwo gwanjawulo kyenkanaki bwobanga okoze ku masannyalaze noba nokola ku mazzi ate na bifu tebikola balugulizaaka ate obuzibu tomanyi ate kyoyagala kumanya ate omuntu amanyi kyotamanyi toyagala tomwagala bwe buzibu bwo nawe tonjagala Kiviri tewali kitugatta tituva ku kyalo kimu siri wa luganda lwo sirina kyenkumanyikira okuleka okugamba mbu mulimu bwe gutugadde ewatali ekyo nze ate era sirina kyenkwagaza era esi kirina ekiki onyambe ki
nga hoteli weefiirwa ssente balubu bifu. Ani akugambye nti nfu? Osookanga kwebuuza. Awulidde nti owaayo kikola otya? Ebyo ebintu nze mbitta. Yes. Kuba era nze mbikade. Gota balubu. Kati ku kasente ke bampa ak'olusuluuju mbeerewo ntya? Nina balubu za mirundi eki? Nina ebyamazi buli kikolezesebwa wano nina bya mirundi egy'eki? Nina ekiramu, nina ekifu. Kitegedde? Bwe mpulira nga nina ekizibu ekindi mu bulago, nga nzirira balubu enfu nga nziteekamu, nga balowooza zaafu, ebyamazzi nga nteekamu ebifu. Kati bampa ogenda okugula ebipya, bo bye bayita ebipya, nga nkomyawo ebirala. Ekyo bakiyita bwongo bwokka. Si bwongo bwokka, busiru bwokka, oba busiru bwonna. Tolina bwongamba nti ofiiriza buti ng'okulya. Okukuta kulya mulimu. Oli ku mulimu olya. Ekiseera kijja kutuuka nga tolina kyofuna wano nga n'okugoba balina kugoba kugoba. Oba ffenna nga tufiirira. Kale omalamu amaanyi. Nkoze bondagidde ddala nti tewasoma. Wasoma gwe n'oyita oba oli lipiita. Oteekwa okuba wasibanga ekira. Wakwebera oli mukwebezi. Omuzungu agamba a man eats where he works. Kitegedde? Nga bw'olaba omusomesa bw'alya ku kyoka, omusawo n'alya panado. Kitegedde? Omulaalo kawudaŋŋa. Nina mukwano gwange Katwawo bamuyita Nnume, azibukula ttooyi. Naye Nnume kasita azibukula ttooyi kuba gwe mulimu gwe. Wayita ennaku ezi n'aleeta oguyinja ogunene n'agusuulayo. Ettooyi zaasibukula. Amaze gizibukula. Ennaku bbiri oguyinja n'agusuulayo ye yennyini kagizibukula n'eziba. N'osooka ondabira abapangisa bwe badde eno n'eringa wayisa ate era ennaku endala ezi. Ne bakuba enduulu abayi ttooyi yazeemu n'ezibikira banne ttooyi kiki kino Nnume jago. Awo buli mupangisa n'asonda z'asonze basobole okufuna eza Nnume. Nnume n'ajja n'addamu n'agikola ki? Naye nga yataddeyo oguyinja. Kakati obwo bwe bayita obwongo. Kale ntegerekese naye kyoba okola toddamu okukola bintu ebyo kubanga bitufiiriza. Abakyuse nabo bakyuse. Owulidde? Nammwe mukyuse enkola yammwe. Toyinza kuba muntu mirimu gya njawulo ate n'oba nga omuwa omusaala gwe gumu gwo tegukyuka. Emirimu gikula omusaala tegukula. Wanji, ng'osimudde amaaso kiki ekigenda maaso? Osuubira eri mutoyi. Kukola ki? Wera naba kukimanya. Ntya. Amatala gaano. Kati ndi mubiire ensambe bebeka nga jansi. Wanji. Naawe eri navudde. Kaakati nze oyogera. Nze ntunda wooteeri. Bagitunda. Kiraba. Nze nsakira abantu ebweru. Ne mbaleeta. Ne bajja wano ne balya emmere, ne bagenda mu sawuna, ne bagenda mu ruumu. Kyoyita okutunda? Muzeeyo ojja kuswala. Ate nga nswala ki? Tebakiyita kutunda. Oba ofuuse kitunzi. Tewasoma. Muzeeyo tewasoma naawe olinga nze. Naye tewasoma. Tekanaawo, tewasoma. Soma naye. Ba, njagala kubuuza. Kakati nga kikyagala okusoma. Ogwe. Njagala yogere. Tonimba. Saagala kunnimba, njagala yogera amazima. Abawala bamanyi mwanyi mweriibya liibya. Kati olaba nze. Bamuzeeyi yafa. School fees ate nezigi kweganga sinza kweyongerayo kusoma. Bambi, olaba obulimba. Ani lwaki mulimba? Sirimba. Buli muntu yenna gw'obuuza lwaki tewasoma era kyekyagenda okusoma ng'ateekawo ekyo abazadde bange baafa bambi mumusaasire mumuwe obuyambi kibakozesa. Njagala oyogera amazima, saagala kunnimba. Njagala obeere mulambulukufu gyendi ddala ddala tewasoma. Kyekyagala okusoma njagala okimbula ekiki ddala ekyagala okusoma gyawabirira abazadde bawulira okugamba nti baafa. Kati mazima? Mazima kuyogera. Twogera mazima muzeeyi. Kati olaba
effujjo lyali lingi muzeeyi. Olaba- Effujjo lyali olaba- lingi ebiseera ebyo. Yali sinza abazadde weebali. Nga weebali. Oliba ki? Nze kulaba bulabi. Omagula amaaso wenaga kuli mu ngalo. Oli kwegamba wayaayuka lwofuuka omuyaayu. Bambi nga wayanguka. Ebyokuvuma obigyemu nga obitadde ku bbali. Kwogera mazima. Mazima. Muzeeyi kwogera mazima. Kati gwe ki ekyakulemesa? Wagaye mazima. Mazima meerere. Kiki ekyakulemesa? Kino ngenda kukikugamba. Njagala obeere n'emmizi. Omuntu alina emmizi omumanyi. Mumanyi. Ne bamukola bata tayogera kyama kya munne. Ne bamucunya. Bwebaga nti akaffe Kye. Nzija kyogera. nze sente zaali weeziri naye mu kibiina nali musiru. Nali musiru. Katonda magezi. Baatwala okusomero nga nyiri emyaka egyo. Mfudde. Ne bangoba. Mbunkyali mwana muto. Mbunja kunona ku toya nantwala mu toyireti. Banzijyayo nga ne banzizaayo nga nyina emyaka 9. Nakati okuze nti nkuze ne baddira omukono guno ne baguteeka ano beekuti. Olwo kiraga ki? Papi olumamye nti okuze. Era ne mu baasi walianga baasi nga baddira omukono nga baguteeka ano ng'olwosasula. Saasoma nga ndi musiru era piwa nagimalira emyaka 3. Ng'okulamu ki? Ati nga ndi omwo bampisa buyisa. Osoma boddamu. Nsoma benzina bagaana ne bantikira. Ani gwe bantikira? Nze. Bakutikira ku myaka naawe. Oli mutikirawo oyo. Bakutikira dda. Nze ataasoma. Nze atunda wooteri eyo. Muzeeyi ogenda kutuswaza. Ate kutya. Nagambe tebakiyita kutunda oba kitunzi. Oba kitunzi. Tokiraba nti naawe oli musiru. Ani? Gwe. Kuba nakugambye nange ndi musiru. Kati ndawa. Otuufu. Abalina enkuba lyebiyidde. Kanjinoonyeza akatale nabo bategeere nzaani. Omukulu oli kacaayi. Era munnange oba wetaaga mu kacaayi. tusinga sente kuzijja mu kyayi. Kacaayi katambula anti wano waliwo akawewu. Kacaayi kaffe kisooka kalungi. Ekyo kituufu kalungi. Omuntu ava gy'avudde ngazze ono kunywa kacaayi ne kajuyisi bakawoomerwa nnyo bintu ebyo byanjawulo. Oba mata oba mukalu teba mbala mu bitabo byange ndabanga akacaayi katambula era abaana mbabuuza yi lwaki nolunagamba nti oli enywedde obukopo busatu bazze abantu 8 nga bazze kunywa kacaayi Obukopo butono. anti tubala kano. Nze nno nali mmanyi businga kolera nze. Sigwe Era buli ssaawa eziti omwana yantegeera ng'akaleeta. Naye kiki buzi ssaawa zakola buzibu. Gira tandika yanja. Uganda okuyita kwanja nsonga. Yogera tandika. anti okwogera ki? Ngamba liribiri. Muyina obuzibu. Ebiruwa. Kyama. Manyi mmwe temutera kukwatagana eva mubeera muti. Leero naye simanyi kyagamba kikyo. ngamba ebya kakati omukulu ono yerabira. agamba nti akola nnyo. Yakola nnyo ekituufu alina okwerabiramu naawe obiramu. Musajja Nze akola. accountant, nze cashier, nkola ebintu bingi. Kati okuba nti nkwasaganya era kumpi nze nkolanga manager. Okitegeera? Bingi byenkwasaganya. Tujja byawula tofaayo. Nze supervising ekifo kyonna. Tujja kukyusaamu. Nedda nkyabisobola. Kakati omukulu ono agamba nti omusaala omuwa mutono. Aleeba n'oluusi tomusasula. Tekisoboka. Yabyogedde aŋŋambye ansanze naweetu ne naŋŋamba mperekeraako ngenda njogereko n'omukulu. Ne mubuuza buzibu ki. Waliwo betasasula wano. Ono yansinga obitegeera. Ekirungi ze nabasanga naye sibyamwe sibimanyi nnyo nkolagana yammwe naye ng'omukulu ono agamba nti omusaala gw'omuwa ate ng'akola nnyo. Eŋŋamba ngaakulu basasula akasente kalungi. Okakasabye ebyo bitwogedde. Byebyo mbunnamu omusaala kikwa kisooka ogulwayo. Kati ate mutono
ng'ate akola ebintu bingi olwekyo kyesogedde nga kwanzibira ŋŋambi bwazze kunsinkana ng'ayagala kujja gy'oli akwatulire akugamba ebigambo ng'obiwulira mbu omuntu bwotamwalina agamba kagero kakoseza simanyi ebbanga bwotamwemukira teweebikka samuyita akakwatulira sebo linda kutukola kutama ensonga yowegusa Severe siri kusonyiwa lindako obutamusonyiwa kikosi njagala ntegerewo bulungi awo musaala ki gwe tutannamuwa mukama wange alimba nze nedda saagala ogambe nti alimba nimbi eki nabiwulira dda wano gwe electrician gwe kulamba izo oba nina kyeneerabidde okwogera waliwo kyeneerabidde kyesogedde kyekyogedde nze mbw akola amasanyalaze abeera ku geeti ekiro n'abeera ku geeti emisana ekyo mbadde sinakyo yakuumula ekifo kino n'abeera mu masanyalaze n'abeera mu mazzi manya amazzi bagafa buli kaseera sinema amasanyalaze bagafa buli kaseera engeri yokugamba nti amasanyalaze osiba nagwo omulimu gwanjewo nti gw'amasanyalaze tuyinza okumala emyezi 3 nga tolina balukulemeefu tuyinza okumala emyezi 6 oba mwaka nga tewali weetagutereza mazzi kakati olwo byagamba nti akola ebintu bingi abikola ddi akola byawa efudde sadala ng'otera okwogera ku balubu ezikubye naye nga zikuba ki balubu eba ebadde ki balubu ezirwawo oyogera byonna obukuusa obutangaliza ki kikyenjogedde mu kikyamu nakola ki kyogamba alimba sinakulimba bulimbi naye alimba nnyo kyogamba alimba mu bintu byayogedde byonna alimba sadala bwobanga bwotyo bwoli ng'osobola okusiba ku muntu ekintu ansanze nagamba nyamba omperekera ekisebe kintu kyatukibagooli muntu yeesigaane mukama waffe goyita kino bwotyo bwoli mukama wange badde nsaba ompa omukisa nange nnyonnyole tewali kyannyonnyola ati amaze okunyonnyola obulimba annyonnyola amazima nedda tuzze fembi nga kyekimulesa sebo mukama wange ekyokuba nti akola emirimu mingi tokyoyako nga kikayana kugambye mpulira babyogera nnyo mbadde sinawulira nti akayana naye nga babyogera nnyo nti sadala yakola naye nga yaŋŋamba bulungi nti agenda kuleeta abakozi bonna abalina abantu natula mu ofiisi eno atula nemweri nazibikira abantu abalala bandi oti bakola ebintu abaana gye bali bamaze okusoma ku univesity bamaze okusoma ekyambogo gye bali bandi badde bajja electrician nakola omulimu gwe owamaze plamba nakola obugwe nawe ba oli asikali nokola obuwaba naye lwaki otula mu bintu byonna n'olemesa abantu abalala n'obazibikira emitima emibi emivundu basajja mmwe mukuyibaba amujozi wange agamba bulungi nti omusajja w'amasanyalaze agenda kugenda simanyi mbw emirimu gimususe kumbe yedoza ensonga yo ngigusizza ne bweŋŋenda etuuse naye nga nkusa emirimu byaka tomutiisatiisa ekituufu omusajja ono byayogera bye bituufu kuba nabiwulirako dda nga babyogera buzibu bwonkosa